test zaafulumye ne bagamba obulamu bwange si tebusobola transplant obudde buno bagambe tebusobola naye balina okumpa treatment ya mitwalo ebiri egya dollar olwo abadde ba judging here and there twakozesa tutya ssente well twafuna miliyoni zaali 8 miliyoni 2 zaafiira mu bivvulu bye twali tusuubira funamu ku ssente ne tusigaza miliyoni 6 badde nkola test za donors zibadde nazo zitwala ssente nyingi okutuuka lwe nafuna ow'omukaaga gwe nafuna badde nnina okutambula. It is the final channel B in the no. Ngolunaku olwalero katutandikire ku Evelyn Lagu. Evelyn Lagu chanaku nti etaki gye yagenda okujanjabwa. Ebintu bikyaganye bikyaganidde ddala. Jukira amalira gano gakutusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluba okuba ebifaananyi. Nambo ogirawo oboyogera n'omukulu Frank genda yobawe omukolo oba ebifaananyi byonna byoyagala bakubira okukwatira video. Evelyn Lagu yavaayo n'ategeeza mbunno ayagala okukyusibwa ensigo. Obulwadde nga bumulumidde ebbanga, balamu n'amujjanjabakaawo, abantu abamu ne babeera nga babeerawo, banasolo, betu mpologoma, okitegeera ne babeerawo, paka balamu yakiyingiramu, n'alabeera nga asobola okujjanjabwa ku IHK. Naye era embeera n'etaterera bulungi nga yeetaaga okufuna obujjanjabi okuva emitala w'amayanja. Ngaye mukimanyi obujjanjabi bwaffe bulinayo bukoma n'obeera ng'olina okulumba ku bazungu. Bw'atyo Evelyn Lagu yategeka kawosh n'ayambibwa abantu ne bamuwa ku ssente n'ategeka ebivulu. Ebyo nno ebivulu ne biri ate ssente abantu ze bamuwadde buli omu yeewuunya nga anaakikola atya okubeera nga ye akuba ebivulu mu loko down era nga waakugambye nti ebivulu bye baategeka byalya ssente ezimu ne zifiirayo. Wabula weekend onge tandika Evelyn Lagu si weekend omwezi guno ndowooza nga gutandika Evelyn Lagu bwatyo n'agenda etaki ajjanjabwe era buli omu n'agamba twali tumanyi ssente yazirya naye olaba agenze kale katumusabire. Wabula okweraliikira ne kubeera nti Evelyn Lagu agenda kujja mwani ensigo era ng'abantu bangi baali agenda ekitiku kya Evelyn Lagu okubeera nga ajjako omwana we omuto ensigo. Tukitegedde lwaleero nti omukyalo ono gwe yagenda naye omulala ataali mu picture ye yali donor we nga yalina okumuwa ensigo. Wabula amawulire agendako agavuddeyo nti tekikyasoboka embeera Evelyn Lagu gy'atuuseemu takyasobola kulongoosebwa nsigo. Takyasobola kulongoosebwa nsigo oba kukyusa nsigo ze yayitako ku stage eyo eya transplant n'abeera nga tekikyasoboka kukola. Kati alina kusigala ng'ali ku dialysis ne babeera nga ensigo ye bagijjamu nga bulijjo amazzi obutwa ng'agenda mu ddwaliro bw'atyo. Wabula ate ekirala bamusabye emitwalo 200 egya dollar asobole okufunako treatment esookerwako nga tannadda. Evelyn Lagu agamba alinawo omutwalo gumu ogwa dollar. Omutwalo gumu ogwa dollar ze miliyoni 378 awo kisinziira zaasigazaawo ko naye nga yeetaaga emitwalo 200 era n'akubira abantu omulanga okumudduukirira asobole obweza omutwalo omulala. Bleza zigenda India ate India ne bagiggala ne switchinga to Turkey ne nkola ku ki ku documents ezo nti nga nnina ogula visa tiketi n'ebyalala nga bw'omanyaawo kulaba looya Interpol biki biki empapula zibeera nnyingiko abantu abatambula mubeera mubimanyi. Though waliwo era abanyambako ku byentambula naye ssente ne zijja nga zikola so ningamba naye I have to go akiditutandike so wetuli tusigazaawo omutwalo gwa dollar ate already ndi mu ddwaliro bantandikako ku treatment kubanga bo bagambye bajja kumpa treatment ya mitwalo 200 egya dollar nze nali nagwamu era n'ezo ssente mwe mwazimpa ndaneyanziza naye wetuze weewo ndi wano tukyetaaga ssente asobola okunyambako nga yemwanyambako luli nja kubeera very happy naye nga wano wetuli wetuli that's it wetuli
naye tukkiriza nti Katonda waali kuba ate waliwo batamanya bibaluma naye bagambye era bwe bamala okumpa treatment eyo nja kudda Uganda mbere ku dialysis nga bwe mbadde mbeerako but otherwise bagambye vitals zange zonna ziri okay so kyo nakyo tukyebaliza Katonda kubanga ate waliwo abatuuka nga ne vitals zaabwe teziri okay so twebaza Mukama nti ate ekyo kiri bwe kityo katufungira omusaba n'omunywererako tomanya Mukama bawe nnyo omukisa. Nze Evelyn. Yeah, my number is 076-424-2237 Chibinyo. Chibinyo na Evelyn Lagu. Obulamu bubake enkomerero. Kituufu. Obulamu. Fena fena obulamu bwe tulina. Bulike enkomerero. Olina wogezaako n'otuuka n'ogamba kati mbikwasizza Katonda. Nti kati mbikwasizza Katonda. Kati pulaani eriwo. Gye nandiwadde Evelyn Lagu. Kuba n'egyo emitwalo ebiri. Gijja kuba mizibu okufuna. Ne pulaani eriwo Evelyn Lagu yandikomyewo n'asooka ategeka wawaaleka mutabani we amulesa atya mawulire ga nnaku era oli ayinza okuvuma nti by'oyogera kyeki naye pasente gy'esinga katugambe wadde transplant egenze maaso ebitundu 8 oba 9 ku 10 buli gwe bakozeeko transplant okusimattuka kiba kitono nnyo okomawo n'omalawo emyezi nga 6 era omubiri ne gwekyanga ng'olina okuddayo waliwo treatment gy'olina okubeerako. Of course buli muntu yandiyagadde olwanira obulamu bwe paka kuddakiika esembayo naye woba omuzadde ndowooza olina w'otuuka n'ogamba kale mbaddewo kko kati omwana wange mulese ntya tekiba kisinga obukulu awo ate Katonda akola n'ebyewuunyo. Osobola okuvaayo nga amagezi ga science gaganye. Katonda n'akwongera emyaka. Emyaka emiyitirivu. 10, 8. N'ubeerawo. Kati engeri buli kimu gy'okigezezaako. Abantu bakuyambye. Ogezezaako buli kimu. Teri ayinza kugamba nti togezezaako. Naye mu nsi bagamba waliwo w'otuuka n'okkiriza. N'obikwasa Katonda nnyini bulamu. Nyini buyinza ye naberanga yasalawo kuki ekiba kikolebwa kubanga tewakyaliyo magezi malala laba abazungu batuuka ne bagamba mbunno mu butuufu tekikyasoboka kitegeeza wonna ogenda kuba kusiiwa nsaano ku mazzi wabula ate bantu bangi nnyo abavudde mu ddwaliro nga babagambye mbu tekikyasoboka Katonda n'akola ekyewuunyisa n'ababeezaawo n'okusinga ebbanga abasawo lye baba bawadde. Jjukira abasawo awo sibu. Osobola okugamba okusinziira bwe nkulaba osigazaayo emyezi 3 ku nsi. Bantu bangi abakoze testimony ezo. Abagambye nze bampa emyezi 2, bampa omwezi gumu. Omuntu n'abeerawo emyaka ne gigenda ne 6. N'alowooza n'obulwadde bwawo n'obuwonyi. N'ekimutwala ne kitaba obwo obulwadde. Tulina okukkiriza nti Katonda ye yatonda Evelyn Lagu. Era Katonda yamubeereddewo. Nze ndowooza emitwalo 2 ejja $ bwe mba nga nze njirina nsobola oziwa omwana ne mmukoleramu ekintu ne mmuleka kuba ate amawulire gajja kuba mabi nnyo ng'okoze buli kimu naye era Katonda n'asalawo ogende ate ne tuddako mawulire nti omwana Evelyn Lagu yeetaaga obuyambi. Sigamba nti w'omukolera tayinza kwetaaga buyambi naye waliwo w'otuuka mbaani embeera n'okkiriza. Oba ali obaddeko mu mbeera waliwo embeera w'otuuka n'ogamba naye omanyi kirabika kigaanye Katonda obulamu bwompadde bwebwo nzikiriza kanninde ekiva gy'oli kubanga science alina waakoma buli kimu abamu abagagga bagenda ne bakolako no heart transplant biki ne bakyusa byonna era n'adda nga buli kimu tasabye na buyambi n'abeerawo omwezi gumu n'abeerawo wiiki 2
nibagamba omubiri gwamaze ne gukola ki ne gwekyanga. So obulamu Katonda yasalawo, yasalawo obeerewo, yasalawo oveewo, bwe bw'obulamu. Naye Katonda ng'akyakuwadde obulamu, gw'osobola okusalawo kko ku birala, n'ogamba kati sente zino omwana kamukolere kino, omwana kamukolereko wenti, kale kaŋŋende. Naye omutima gusigala gukubira omwana, n'ogamba at least kale byonna bya at least byakugezaako. Sikoze mawulire gano kunafuya Evelyn Lagu, wabula nkikoze kumuwa ate maanyi, kumulaga mbu nno embeera gy'olimu waliwo ababadde abalamu. Senyiga omukambe mulaba omuntu abeera mulamu, n'oyogera naye ne bagamba nga wayiseewo ennaku bbiri oba lunaku lumu nti aliko okisijeni nti agenze nga tajjanjabiddwa nako, n'oyogera n'omuntu wano ye abadde asala booda n'emukuba, naye otuuka mu mbeera nga bakujjanjabyeko ne bagezaako buli kye basobola paka bweru, otuuka n'okkiriza n'ogamba Katonda yennyini bulamu era y'asalawo. Kati Evelyn magezi ge nandikuwadde gakutegekera mwana oyo muto, kuba naye muto, mwana oyo muto yeetaaga naye okutegekeramu. Olire gannaku nyongera okujjukiza nti nno amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256, bakafuluwa okukuba ebifaananyi n'okutegeka emikolo byonna byonna videography. Tuukirira omukulu Frank amukubira essimu ku namba ya flyer gy'olaba eya Dreamline Pictures, obenga osobola okwogerako naye akubuulire ki ekigenda mu maaso, ayinza kkwataganya atya omukolo gwo. Lockdown ejja kuggwa, lockdown ejja kuggwa, naye appointment zo osobola ozikola before ne bakupulaningira. So beera ng'oyogera nabo aba Dreamline Pictures 256. Sijja sukkawo wano ku story eno, just gwe mpa ky'olowooza. Kiyinza kuba kitya naye nga Evelyn akoze buli ekisoboka, kati Katonda yasigadde okukola. Era wonna wonna Katonda abaddewo, kuba n'okusonda ssebo sente ezo. Evelyn si ye muyimbi eyali ow'amaanyi ennyo, tino manyi wabeerawo obeera ng'oli serebu, naye ng'oba serebu bwo butonotonomu. So love abantu gye bamulaga, ako gonna maanyi ga Katonda, kitegeera. It is the final channel binde, no, I'm out.